Ab'ekitongole kya KCCA banjudde enteekateeka y'okuwa oluguudo kkoolaasi oluva e Bunamwaya ne luyita e Kitebi ng'omulimu gwonna gwaliiriddwa obuwumbi obusoba mu abiri. Mu kino basabye abatuuze okuwaayo ettaka lyabwe bayiseemu oluguudo nga tebaliiriddwa ekiggya abantu mu mbeera nga bagamba nti si baakukikkiriza. Beekandaze ne bava mu lukiiko nga bagamba nti bo si beetegefu kuwaayo ttaka lyabwe n'ebizimbe byabwe okumenyebwa nga tewali nsimbi ebaweereddwa. Ssemugoma alambuludde engeri oluguudo gye lugenda okuzimbibwamu nga lwakuwangaala emyaka abiri era ng'ensimbi ez'okuluzimba baazewoze mu bbanka y'ensi yonna nga lwakubeerako obuwanvu bwa kilomita kkumi. Ategeeza nti enguudo nnyingi ezeetaaga okuddabirizibwa naye nga bagenda kusooka okulondako munaana zokka. Ne tutegeeza abantu nti zo World Bank yatuwa ssente, ssente weeziri ezizimba oluguudo naye tetulina ssente eziyirira abantu. Kati kyetuviire tukomawo tubagamba abantu nti bwe tuba tuna prioritizing, bwe tunaba tunasooka okukola oluguudo lwabwe, twetaaga bwe baba basobola otuwa tuyita right of way, then kiba kyetwanguyira okubeera nti tusobola oluguudo okuluconsideringa okubeera ku lwezi ezisookebwa okuzimbibwa. Abamu ku bantu bakkiriza okuwaayo ettaka lyabwe, abalala ne bagaana, era ssentebe w'e Wakiso Matia Lwanga Bwanika n'asaba aba KCCA okuliyirira abantu balyoke batandike okuzimba oluguudo olwo. Eno nsi yaffe twagala ekule. Tuli baswavu nnyo okubeera mu ggwanga eritunula bwe riti, ate bwe kituuka ku bitundu bino ebirimu abantu ab'ebitiibwa ennyo nga bwe mulaba Katikkiro oyo, abantu abawa emisolo emiyitirivu, ne mubeera mu mbeera embi, kituluma. Naye muleme kukemebwa kuyingibwamu lumbugu olwa negative thinking. Katikkiro wa Buganda eyawummula JB Walusimbi yeebaza KCCA olw'okuzimba oluguudo, kyokka n'asaba abantu ensonga eno okugissaako eriiso ejjogi. Nze wadde nsigenda, nja kubeera eno bbali nga ntunuulira buli ekikolebwa. Bwe bagamba nti nedda, waliwo ekikyamu awo, oba waliwo basupervisors, ebintu tebitambula bulungi. Omubaka akiikira munisipaali ya Makindye Ssaabagabo Ssempala Kigozi Emmanuel asabye abantu bano okuwaayo ettaka bazimbye oluguudo, nga bamu bawagidde ekiteeso ky'okuzimba oluguudo nga tebaliriddwa, ekiviiriddeko abamu okwekandagga ne bava mu lukiiko. William Mutyaba ne Shamimu Nakuya be bakusakidde eggulire lino.